Kitalo! Bambi afudde. Ate ko akatambi ka Nakankaka Yvonne amanyikiddwa nga mukyala wa Cephco nako nkakuleetedde. Nneerabira mbadde nsaba ompeere vidiyo eno ka like esobole okutambula. Ate byo ebya MC Chumi maziga gokka mbikuleetedde. Full Figure naye avuddeyo naye mmuyina ne Isma Olaxess naye mmuyina n'amalala agasingako awo nago togasubwa. Oli ku Wonder Boy UG gwe wenna atannasubscribinga tukusaba osubscribinge. Osobola n'okuleka ka comment awo mu comment section nga tetunnerabira ba sponsor baffe Hajjat Kaloddo omusomi w'edduwa agamba gwe wenna alina ebizibu eby'enjawulo jangu akusomere edduwa otereere osobola n'omukubirako ku nnamba eri awo wansi. Ate bo ba Beaver Organic and Health Natural Products nga bano bajjanjabisa obutonde, emmere n'ebimera. Osobola okubakyalirako ku matabi gaabwe ag'enjawulo oba osobola n'obakubira ku nnamba yaabwe wansi awo. Katweyongereyo n'amawulire gaffe. Kitalo! Bambi taata w'omuyimbi Mesach Ssemakula kitegeerekeddwako nti yafudde olunaku lw'eggulo naye tusaba Omukama abagumye ne famire ye yonna n'oyo omuntu afudde naye Mukama amulamuze kisa. Ate ye Full Figure avuddeyo ku nsonga z'akatambi ka Lwasa n'agamba nti omusajja omukulu oyo yenna yenna akkiriza atya ebyo ebintu by'omuzannyirako mu ako akatambi n'agamba nti ebyo ebintu by'akkiriza by'agenda yeewaanawaana mu bantu baswaza nga mikwano gye ne famire ye nayo agiswaza n'ebyo ebintu by'agenda yeewaanawaana mu b'amawulire mbu ye akatambi kake poliisi yandimukwata naawe kambikuwe obyewulirireko nga Full Figure abyogera. Nova newebako obujulizi nti kituufu mu katambi yenze gwe oli musiru wanabati atamanyi nti human rights zisobola okukwata kati gwe musiru kyatamanyi ne poliisi osobola esobola okukuyita era sente mmeka zolina zogamba bagaye buli mugagga agwa ddalu bwatyo kuba kati afuuse kiswaza takyaswala wabula aswaza buswaza kanaffe mikwano gye tugenda tandika okweraninemukubidde era nemugamba mukubidde nemubuuza ddala ddala kiki kubanga lwasa emyaka gyalimu n'abakazi beyakagala n'ebitundu byekyama byalina bo bimutikka nogamba nti n'omuntu mafuso lukumi zijula akyafa ki kiki kyanoonya eh, abala bamutenze endozi abadde ayagala kulaga nti eri waya yali yebase eno ntuufu naye era ngenza okulaba nga teyegolola bulungi eh, eh, tekalina maanyi tekalina maanyi kakati nze onkwata ne mulavu ndi nabwereere onkwata katambi how comes kitya mumbeera oba kuba ffe tugenda mu loogi naye mba ndi mu loogi wakati mu masanyu mm. gebayita amasanyu mm. woyongera mu kino ekyokukwata akatambi gabaga teri mukwano gukusimba kukujja kumutegeerayo njagala okukubulira obwerere bw'omuntu buli supposed kulabibwa oyo ali supposed nyini bwo nyoko ne kitaawo aba yabusukka levo ng'ebuusewo olwo okuze bulina kulabibwa omuntu oyo ali supposed okukola ki omuntu omu musajja atuyiye vivi eh? Yes, tuli bagumu nnyo, twepankapanka nnyo naye ogenda kutuuka ekiseera ngaogamba mbu nava lwera nasonimoka lwera eh. Bayagala banno kino mwabalwera abalinga Lwasa muli baleera mulinga Lwasa akola sekisi nga bamulaba eh. Ate byo ebya MC Chumi si birungi. Ono amanyikiddwa nga muwala wa Full Figure ebibye si birungi ali mu ddwaliro apooca na biwundu era we njogerera essaawa zino ali mu bulumi bungi nnyo naye katusabe Omukama amuwonye. Ebyo nga tubitadde ebbali, bwo obutambi bufuuse obutambi. Gye twabadde eyo ne Nakankaka naye n'atuyiwamu akatambi. Ono omwana atwala embi naye kigambibwa yandiba Cephco naye waba Cephco bambi wa ttabbu naye olw'ensonga za YouTube sigenda sobola kukuwa kano ka video naye gwe wenna akeetaaga osobola okutu inboxinga oba n'otukubirako osobola n'otukubirako ku nnamba yaffe esembyayo 51 naye waba Cephco bambi wa ttabbu ky'ova olaba Nakankaka ne Joey bamulwanira ate waliwo n'ono avuddeyo naye kamukuwe omwewulirireko ng'awaana bambi bano abaana. Ah, abawala abawala olumu mbakwatirwa ekisa eh, nobeera n'ekisajja n'okiwaako n'okiyamba n'okiwaako kyo ne kireeta kamera nekikulabisa ssebo mutuufu omuwala yafaananye nakankaka yafaananye nakankaka era kijja kuva wala eyalabye akatambi yenna asobola okunjulira omuwala yena yafaananye nakankaka era gwe oba tokalina akatambi ako teeka whatsapp yo wansi wano eno nja kukakuteera ku onjulire owulidde naye nga abawala bambi obasaasira ebisajja byasiruwala ebirenzi byasiruwala omusajja omuwaddeko bwakukyusa simanyi kola bwoti bwasinzira bwafumita bwekifumita bwekiwa bwekikumaliramu naye nekifuna n'amaanyi agakulikodinga ssebo oba ebisiira ebyo mubijjawa ah, mwana Kati gumedimu agwagala oshayininga ha patine kugigwamu. Ne gugwa ku musiisi w'olusaniya alututte Dubai. Prima. Prima, Prima, Eh, oh, kabakombera olusaniya, binyeebwa, simanyi sausage, mwe mubeera enkoko, simanyi kamonde. Prima medimo kakomba olusaniya. Bagenze okulaga ono pulezidenti wa Galaxy ng'awoza simanyi alage ebbina, alage ebikisambi, ninga kicks of a dying horse. Omuntu wemba nkugambye oli muddu awulira, kitegeere nabeera dda muddu ki awulira. Wabeerako ko muddu awulira. Nina abaana, era yonna gyempisa ebadde muddu ki awulira, kubanga ate abakazi ababaana bamponye. Era ova mukazi ki nondeka eka nga nina ensaniya ez'okugjayo obunzaala enakasero okugjayo abaana bo, gwe nodda n'omusajja ow'emiwula mu bifaananyi? You need to protect me as a person. Nange ndi brand, you get it? Where are you leaving me? Bwogenda e Dubai nobeera n'ogasajja ogw'emiwula nga gumedimo, gwolabira ddala ti "Ah, agutali munnyo nasigaze mu ngoye."